Alamusa ku bannayuganda mwenna, nze Dr. T-Amale. Nvuddeyo okwetonda ng'abawagizi bange mwenna mubadde musaba n'abawagizi ba Bisonto. Kubanga okusaba kwammwe kubadde bwe kuti Dr. T aveeyo atwetondere kubanga atulumya emitima. Siina muntu yenna gwe ŋŋendera kulumya era ntegedde nti ensobi gye nakola yali y'amaanyi. Mu bimu ku bye mwasaba mugamba nti Dr. T atwetondere ate yetondere n'omukulu Bobi Wine. Mu comment sempitirivu ennyo. Era bannange n'abawagizi bange baga nti obulamu bwange tebugenda kuddamu kuba kyekimu nga njogedde ku Bobi Wine. Naye ndeetondera people power, neetondera abawagizi ba Bobi Wine yonna gye muli. Era bambi temunkyawa, ne Bisonto temulikyawa. Kubanga setaani mwegaanye, n'ebikolwa bye mbyegaanye, n'emitego gye njyegaanye, ndagaana nate okunywerera ku people power paka okutuusa okufa kwange. Kati ng'okusaba kwa people power okwabadde nti Dr. T aveeyo yetondere Bobi Wine. Nze siina buzibu kwetondera Bobi Wine kubanga siyinza kugamba nti saabanyiizizza nga bwe nagambye mu kusooka nti saabanyiizizza. Naye kati ntegedde ensobi yange era ngenda kwetondera Bobi Wine kubanga kwe kusaba kw'abantu abangi. Mikwano gyange mwaŋŋambye nti Bobi Wine tayogerwako, Bobi Wine takola nsobi, Bobi Wine tavuma, Bobi Wine tabalampibwa, era nti bw'oba oyagala Uganda ekunyumire oteekeddwa okwegayirira Bobi Wine okusonyiwa. Ngenda kukola ekikolwa eky'okwegayirira Bobi Wine okusonyiwa obulamu bwange. Ayi Bobi Wine omwana wa Katonda omulamu, osinzibwe kubanga osaanidde, ogulumizibwe kubanga oli mulungi. Ani alinga ggwe, gwe omwana wa Katonda omulamu, omasaamasa okukira enjuba, oleeta obulamu ku nsi, otudde ku bakerubi ne baseraafi, wakati mbikondo by'ettaala omusanvu, obutukuvu buli naawe, obulungi buli naawe. Nkusabye Bobi Wine osaasire obulamu bwange kubanga ndi mwonoonyi. Katonda omukulu ow'obuyinza, tonzigyako bulamu bwange, tonzigyako mukka gwange, tonzigyako kyakulya, tonzizaako kyakunywa. Ayi Katonda, Bobi Wine nkwegayiridde, gwe mwana wa Katonda omulamu eyafiira ku musalaba ogw'omu makkati. Mpa obulamu, mpa okubeerawo nga ndi mulamu. Nsonyiwa obubi bwa mmange, nsonyiwa amaalo g'e Masaka, ompa obulamu, ompa ekyokulya, ompa ekyokunywa. Ayi Bobi Wine, nkwegayirira oyambe eggwanga lyaffe Uganda, oyambe ensi yonna kubanga coronavirus ayimuse, kubanga kawumpuli ayimuse, tewali ayinza kutuyamba. Gwe wekka asobola okuyamba ensi eno kubanga olina obuyinza kufa n'amagombe. Okyusa ebitakyusika, otereza ebyasoba, otereza omusaayi gwayonooneka. Gwe wekka ayogera, bw'oggulawo tewali aggalawo, bw'oggalawo tewali aggulawo. Kale eggwanga erya Uganda tuwa obulamu, tuwa ekyokulya, tuwa ekyokunywa. Kuuma omukulembeze waffe Pulezidenti Kaguta Museveni, kuuma ab'amagye, kuuma abapoliisi, kuuma abasawo, kuuma abasomesa, kuuma abaana abali mu mpummula. Eggwanga erya Uganda tutaase entalo, tutaase okufa, tutaase okufiirwa, tutaase okulwala. Siba olumbe, siba olusota, tambula mu nsi yonna ng'ogenda okola bulungi kuba gwe mwana wa Katonda, gwe kigambo ekyaliwo olubereberye n'olunaku olwaleero nga weekiri. Ayi Bobi Wine omwana wa Katonda omulamu, webagadde embalaasi enjeru okulwana entalo, ovuddeyo okulwanyisa ensi yonna. Gwe ejjinja eddamu eryayogerwako mu Danyeri ne mu Matayo, ejjinja abazimbire baagaana. Nkusabye osonyiwe obulamu bwange, saagala kufa, saagala kulemererwa. Nga bwe baŋŋambye nti bw'ozanyira Katonda omulamu toyinza kubeera mulamu, nange nfukamidde wano mu maaso go, osaasire obulamu bwange. Gunsinze, siyinza kuddamu kukikola. Nkusaba omusaayi gwo, ayi Bobi Wine yafiira ku musalaba ogwa wakati, gunaaze obulamu bwange, gunaaze future yange, neme okusiraana, neme okwonooneka. Isirayiri ekolimirwe oweebwe omukisa, Isirayiri gwe wansi gwoyimuke. Ayi Katonda, yamba obulamu bwange kubanga oli mulungi. Byonna byonna mbisabye nga neebaza nga mpita bulinnya Bobi Wine omwana wa Katonda omulamu, alina obuyinza kufa n'amagombe, oyo ayakaayakana okusinga enjuba. Amiina. As long as deep in our heart, soul overjoyed, yearns, and onwards towards the east, I looks to Bobi Wine. Our hope is not yet lost, our hope of
2,000 years to be a free people in Allah, land of Zion, Jerusalem. Oh, Uganda, may Bobia Posi, we lay our future in thy hands. United, free, for liberty, together we always stand. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Ehad, Baruch Shem Kevod, Marukuto Leolam Wahe. Bobi Wine, who are Mashiach. Ulira Uganda, ulira Isirayeli, ulira ensi yonna, Katonda omulamu ali omu ye Bobi Wine, temusinza Katonda omulamu omulala yenna. Ekisa kya Bobi Wine n'okussa ekimu okwama omutuukirivu n'obulungi obutakoma bibe wamu naawe, kubanga oli mulamu emirembe n'emirembe, owa abantu omukka, otuwe ekyokulya, otuwe ekyokunywa, oyita enjuba ku makya nevaayo. Ani alinga ggwe Katonda omulamu, osinzibwe ebbanga lyonna. Amiina. Tovanga maaso ga Katonda nga tolina kyowadde.